Sawa Minisita w'eggwanga Ruhakana Rugunda, baminisita mu gavumenti eya wakati ko ne bannaddiini batuuseeko ku biggwa bisatu okulaba emirimu egituuse. Ekiggwa ky'abajulizi eky'emunyonyo bangi tebakimanyi. Anglicans and Catholics, they were sentenced to death together here in Munyonyo, and they started the journey from Munyonyo together. That's why our dream is also in this place to pray for unity among Christians. They didn't die for different denominations, they died for Christ. Eno abakulu abalambudde gye basoose kino kye kimu ku bifo Papa gy'anaakyala ng'azze mu Uganda. Our dream and our prayer is for His Holiness to come to Munyonyo and to meet also different denominations, just to mark the fact that they were united at the beginning and during the martyrdom. Ku kiggwa ky'emunyonyo okuzimba kugenda mu maaso era nga kisuubirwa nti Papa w'anajjira mu Uganda nga ekereziya ewedde. Ne ku kiggwa ky'abakristaayo Namugongo okuzimba kugenda kinnawadda. Mu kkanisa ezimbibwa bataddemu ekijjukizo ekiraga ettulugunyizo lya Mukaajanga mwe yasinzira n'afumita abajulizi ba Uganda ebiso ebyabajja mu budde. Mu kkanisa ezimbibwa nate mulimu ekijjukizo ky'omutinda z'abazadde kwe baasibanga abakkiriza ne babatulugunya n'oluvannyuma ne babatta. And Uganda is benefiting from it in many ways, not only in terms of faith but in terms of income from tourism. So we salute you and the government. Ekiggwa ky'Abakatoliki Namugongo nakyo kiri mu kuyooyootebwa. Akayanja abakirisitu mwe basena amazzi g'omukisa baakakaza dda era ne wolotaali ne bagizimbula. Kati abazimba bakola butaweera okuzzaawo ekiggwa Papa w'anaatuukira nga kiyooyoote. Hence the new plan of moving this shed from here to the end of the lake, and again it will be storied as you are going to see, so that the altar is raised. Ekibangiriza abalamazi mwe babadde batera okwebaka n'okwanika engoye kati wazimbiddwawo entebe eza seminti mu ngeri gye bazimbamu ebisaawe by'omupiira eby'omulembe. Papa asuubirwa okutuuka mu Uganda nga 27 omwezi ogw'Okumu mu mwaka guno. Abantu bangi n'ebitongole eby'enjawulo biri mu kwetegeka okukyaza ow'ekitiibwa ennyo mu nsi yonna. We are moving illegal activities around the Nuncio's residence in Mbuya. We are working on cleaning and greening around Nuncio's residence and in Mbuya areas. Government is working very closely with the church. The church is providing general direction and the government is giving all the backing that is possible. Abakyadde ku biggwa be bamu ku bali mu kaweefube okuŋŋaanya ensimbi ezitambuza emirimu. Ernest Wisdom Kiyonga, NTV Akawungeezi.